Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Kale, omukyalo ono yatukubidde omulanga muyina ku layini wano. Mukyala Bena. Nkulamusizza nnyabo. Kale tata nange nkulamusizza. Yenze Kadima Namayanja Kabogoza tuli wano ku Bira FM ekinda buli ky'omuziki mutabbezi watuweereza voice note ng'oyagala kwogerako naffe. Oh, bambi mwebale kunkubirako aba Bira FM. Naffe okuwuliza maama. Kakati nikoonyeza voice note yana. Nanjagala okubaako obubaka bw'empisa naddala ku lunaku nga luno. Okay, lunaku luno lwa Mukenenya. Nansonyiwa eddoboozi lyange ttonomuuko okuba nga tiri bulungi. Olunaku badde teruntambulidde bulungi naye kasita mukubye. Okay. Ensonga yampeereza voice note eno. Yennyabo. Njagala kubaako obubaka bw'empeereza abantu naddala abaana ab'obuwala. Naffe twagiwulire ntugamba nti obubaka bwo katubufune. Kakati era ng'ensi yonna bwe tukimanyi nti olunaku olwaliro lwa Mukenenya. Ye maama. Obulwadde abantu abasinga balowooza baabivaako tebuliiyo. Naye ng'obulwadde buno gye buli. Okay. Gye nagenda n'enfuna obuzibu nabbala omwami gwe nali nkolera sobo gwe nali nkolera mu bbaala. Kati bambi omwami oyo nze nali nsembayo okuggalawo ebbaala eyo. Abantu bonna baba bagenzi beninza ggalawo. Kati one time nali tuli mu kuggalawo omwami najja nankaka embeera z'omukwano. Omwami oyo first yali aggressive naye kuba nali sikiride yankaka mu mbeera z'okuba nga neegatta naye. Kitegeeza nti yakukwata. Mu bufunza nange yankwata. Munange nagezaako okwerwa nakira nga abasinga bye babitegeera naye omukazi ebiseera ebisinga onafuwa naddala mu mbeera eyo ng'omwami akukozesezza mpaka. Ye tewaali bantu? Nga bwe nkugambye nze nali nsembangayo okuggalawo ne bwe nakuba enduulu nga tewali n'omu yali asobola kuba ng'akola ki ng'ajja okuntaasa. Omwami n'akola bye yagala okukola byonna ne biggwa. Nensooka mbeera awo nenakuba ne ngamba ye kati nkole ntya ngende ku poliisi biki sina evidensi ebityo n'okutya okuswala okusinziira ku ndabika yange nkola mu bbaala bannawe n'abagamba nti bankutte bajja gamba olimba ebintu ntiwe bityo. So nange nakitekinga ize ne ngamba Katonda yamanyi kyesamanya nti omwami yali we yankozesa nalaba wayitawo ebbanga embeera zange zikyuka. Ngenda mu ddwaliro nagenda mu ddwaliro okukebera nga nina olubuto. Omukulu yakuteeba? Omukulu ekituufu kyo yanteeba. Ne mugamba mukama wange mbeera bweti kyangamba teyeegaana teyanteerawo mbeera naŋŋamba it is okay obutajja lulabirira ebintu nti bwe bityo. Naye nga omanyi ebintu byammwe abasajja singa mugonda naye olaba ekiteeku n'okireka so mwami yandekulira. Nange ne mwesonyiwa nga sijja mwesibako mwami yalina ssente ze mugagga we naagezaako okwogera nti fe ababuukirabuukira abagagga. Nga neemererawo mu mbeera yange ey'okweyiya akalimu nenkavaako nembeerawo bwentyo. Nga lyagira tambuza obulamu bwange nange nengenda okuzaala naye nga bwe nkugambye nti kalimu ke nali nina omugagga yali tandabirira bulungi ali awo n'okugenda mu ddwaliro simanyi bino antinento byonna bina saasobola kuba nga nkola ki nga mbifuna ng'abakyala b'embuto bwe balina okuba nga babifuna naye mukama yansaasira nenzaala omwana. Naye omwana we namala okumuzaala wayitawo ebbanga obulamu bwange ne bunafu. Akaana kange tekeeyagala. Neŋŋamba kiki okugira nga ngenda mu ddwaliro okujjanjaba omwana gwe baakola ki gwe basookerako okukebera. Omwana bamukebera baŋŋamba ono omwana ayina obulwadde lwaki tewakola bwoti ne mbagamba saabimanya ne mbanyonyolamu bambi abasawo bantegeera ne baŋŋamba naye katukole ki kebere ne tata w'abaana akola kimuleete. Ne mbagamba ebya tata w'abaana mubireke tajja kusobola kujja. Ne bankebera n'omwana wange munange omwana wange ng'alina obulwadde nange kennyini nga nalina obulwadde. Ng'olina obulwadde bwa Mukenenya? Obulwadde bwa Mukenenya. Obulwadde buno wabulina kuva dda oba? Amazima go nali ndi mulamu nali sirina buzibu bwonna ate okubadde nti nali nkola mu bbaala naye nga negendereza kozi naliyo mu bbaala noonya kubeerawo nga noonya ssente. Ekitegeeza nti obulwadde wandibanga wabujja ku mwami ono? Omwami ono kubanga okuva olwo nali nga entambula zange nali nzimanyi butya bwentambula bambi. So mu bufunza omwami oyo yansiiga obulwadde nga nkutte naye ekintu ekisinga nga
kubanga embeera gye nayitamu yali nzibu engeri gye nafunamu omwana wange ye teyasobola kubanga akola ki ng'awona yawezayo emyaka awo 2 nawaddawaddako embeera si nnungi buli kimu kyonna omwana wange yafa kadima bambi nga kibi omwana obulwadde bwamutta obulwadde bwo bwamutta gye nali nga sikola nange nafuye egamba byannemerera nange nze kennyini embeera nagezaako kugenda ku ddagala fine eddagala obimanyi tolya bulungi bwe bityo naye kama yansaasira nengenda nga kakinga apo mwanange manyidde nti taliiwo kati omwami wamwatulira nti yakusiiga obulwadde ono olugendo lwo lwali luwanvu omusajja bwe namugamba omusajja yambonyaabonya omusajja yanvuma yaŋŋamba muwaayiriza ye mulamu talina buzibu kale kwegamba namwatulira naye ninganga ati yeyongera okubanga neereetera buzibu kuba yatandika n'okubanga njiga mbu ŋŋenda mwogerera ŋŋenda muswaza nange bambi kati kiki kyoyagadde ennyo kyenjagadde essaawa eno fayine embeera yange si nnungi kuba mbeera ku ddagala bwentyo kwendiri nasooka nenduvaako nempulira nga obulamu bugenda nenguma nendiddako naye era nga bw'omanyi embeera sikola gyawo embeera si nnungi byakulya byakunywa kale kwegamba njagadde okubanga wabayo abantu abasobola okubanga gira mu mbeera yange bagiyigireko n'okubanga beegendereza n'abasobola okubanga banyamba oba n'okuyamba abantu abo bonna abali mu mbeera nga gye mpitamu ssaawa eno babeere nga bakola ki bayamba yesebo kakati bannange omusajja akuwa okubuyambi kuba yakusiiga obulwadde omusajja wenjogerera ssaawa eno yafa dda yafa ki okunoonyereza era okwakolebwa bamuli okumpi bagamba yafa mukenenya yafa ddi gugenda kati kuwera mwaka nga yafa gugenda kuwera mwaka nga kibi ate ekyo njagadde okuba obubaka eri abo bonna bayita mu mbeera gye mpitamu bagume bongera okwekwasa mukama n'okusaba abantu bonna abasobola obalabye omuntu ayita mu mbeera eno bweti wamuyambe nange eno wali abanyambayambako newankubadde nga neetaaga obuyambi naye ng'eddagala lyolimira eddagala lyondimira naye embeera lyetaaga okulya nkitegeera okuba ng'onywa kwegamba si birungi naye ku lunaku nga bweruti njagadde nange mpisaawo ku ddoboozi lyange ne bannange abali basobola okuba nga beegendereza abaana abawala oba ng'ofunye embeera bakutte tosirika genda mu ddwaliro waliyo lino eddagala lye bayita peepomire kuba kati nze embeera gye mpitamu si nnungi kuba nagayaala balala tebagayaala nga nze okay katugendeko mbawuliza tulabe kye bagamba mukwano we bali okutuwa obubaka obubambi kitukoze bubi nti tetukuyambye twali tumanyi batutulunaakubira omuntu oba ki naye kale webala okutuwa obubaka obwo notasirika nabo mukwano amina esanyusa mugigenze gitya ne kadima namayanja ne ankukabogosa ku 96.3 beach farm ekintabuli ky'omuziki hello ezebo webale kuweereza kale ono kigoyo omuzimbi nga ndi kiwumulo kabira naye nsinga omukyalo oyo ne ate teekamu mbeera kuba lwanayongera okubeera nga yeeraliikirira era obulwadde tebugenda kubeera nga bumuwonako naye mbutuufu asobola okubeera obulungi nga abeera aggyewo embeera ya stress webale nnyo BFM alo ezebo oyogera ne Semakula musajja DPW obiwulidde biwulidde naye era mbeera yakugumaagume kuba embeera si nnungi yenze kadima namayanja Priscilla nange ankabogoza son of nakabulu from nkomona ennyimba mwenda ezisinga okwokya funaawo naffe kwegamba tunyogoze musule bulungi byanuma byanuma byawoma byanyuma byawoma tubiddemu tusaba lupuutiti byanuma byanyuma byawoma tubiddemu byanuma nkitege
Kata ongena nkitegera. Bona oboyigirizo omuntu obeera mukombera. Olina okuyimba obulungi oluyimba lw'abandi nze togenda kundepukanya n'abapoliisi. Kati kiki kyati byanyuma. Byanyuma byawoma tubitemu. Byawoma. Byawoma. Byawoma tubitemu. Lekera okuleka nje kubo.